Tongiriza ye oba nedda. Kankwe answer. Mu maaso g'ensi tewali kitasoboka. Naye nkugambye omusajja omu yatugamba, yatusomesa e Makerere, n'atugamba the word impossible only exists in the minds of the fools, but everything is possible under the sun. Kisobokera ddala. Era omusomesa yatusomesa bulungi nnyo, yatugamba nti abayivu era abalabufu basobola okuteebereza ekinaabaawo mu maaso, era bwe kitabaawo bawa ensonga lwaki tekibaddeewo. Ebitabo bikirana. Waswa Amos Kivumbi okuva Enjeru, gw'olaba ki ekigenda okubeerawo mu Uganda ku by'okuteeseganya? Nze ndaba, nze nno ndowooza nti tewali nnyo buzibu na nteeseganya zonna zisobola kubeerawo, naye n'obudde obw'okuteeseganya tebuliiwo. Nalibadde nsanyuka nnyo nze nga nze Waswa nga ndabye nti gurupu eri endala oba gurupu ziri endala mujje kati mu field, kuba tewali budde bwakukola ki, obu tujja kuteesa nga tulina we tutuuse. Musooke mujje tugende ku ground tukunga abantu nga mulabye ebibaddewo, abakulembeze bagenze kulw'amaanyi g'abantu. Naye essaawa yonna bannaffe bagamba mujje tutule wano tuteese ku bigenda okubeera mu 2021. Really ddala omuntu ng'alwanirira okwagala okukyusa obukulembeze, gwe otugamba otya musooke mujje tukube enkiiko wano ssaawa zino twogere ku bigenda obeera. Ffe tulowooza nti obudde ssaawa zino tebuliiwo. Tulowooza nti kyetuliko ssaawa zino tulina kyetuliko ekigenda mu maaso, abantu bakuŋŋaanyizibwa, abantu basomeseddwa, abantu beetegese okulaba nga batuuka ku nkyukakyuka eyanamaddala nga ne 2021 tannakola ki. Nakano kaddemu nga tugenda nga tetunakuvaawo, akalulu kaggwa dda 2016. Lwaki mulinze emyaka gyonna n'obudde bayitako okulowooza okukolaganira? Nedda mukulu Seruga, ebbanga lyonna tubadde ebintu bino tubikola, naye buli wobaako kyokola si buli kimu nti okyanika. Era n'okukyusa era n'okukyusa gavumenti zonna ezibadde ne President Museveni tebasookera, wawulira enkiiko zasookera Tanzania. Tanzania tuli wala batubanga nayo, bwe bamala ne bajja ne bayingira wano ne bakola ki, ne batuulako ewa. So enkiiko zijja zikola ki, tebitandikira wano. Naye njagala okugamba nti enteekateeka weeri, era abantu bwe bali, abantu beetegefu, abantu balinze n'essanyu lingi okulaba ku mukulembeze omulala ow'ekiseera kyaffe. Eno waliwo omulala agambye nti abo bonna bonna abakeegattako bafuna obululu 490,000. It doesn't matter ne bafuna kamu, abalonzi tebali mu kisero ng'olyatambula nabo mu kisero ky'abalonzi be. Abalonzi they change with the time, balinga weather. Kabuuze kabuuze tumaliriza era olina eddakiika 2-3 zokka tumaliriza. Ne bw'omuweemu talina byonna ebigenda mu maaso ebiti wayogedde kulonda nti babalonda, naye gindi gye bakawamba gavumenti e Sudan babadde babalonda ne Nigeria nawangula nawala nawala. Tulowooza nti wadde mubikola byonna ebirungi nawe twatuuka ne bagamba nti nedda. Tosobola tugeraageranya ne Nigeria, Algeria, n'otugeraageranya ne South Sudan. Ekiriwo kati South Sudan. South Sudan abantu batabuse lwa njala. Omugaati gwali gugula $1. Anti kyekiri wano. Ne gudda ku $3. Lwa Abantu be South Sudan, Sudan, Khartoum ne South Sudan bali, yes, bali kati Sudan yalina ebizibu nti yalina economic sanctions international. No, wuliriza mmaleyo. Ate bw'oba onyingira points zange zijja kati ate oyo Bashiru yali aliko sanctions. Bali bamwagala mu International Criminal Court. Mwamuwaayo teyajja wano. Kati ebyo ate ffe mu Uganda tebiriimu. Babadde tebalina bya bugagga byonna kuba byagenda South Sudan. Kati obwavu ne bubafuukira bwavu. Ekirala njagala otunuulire amagye gaffe wano. Eri e Sudan babadde balina milisia. Ffe tetulina milisia. Tondeetanga na balinda kunzijako wuzu yange ekikatuki. Tondeetanga na balinda kunzijako wuzu yange ekikatuki. E Sudan njagala okkirize obuugaane nti wano tuli secure, food secure. Really njagala mukkirize nti abantu baffe mu Uganda. Uganda is a part of Africa. Eno emmere badde etta abantu batuwa okuva ebweru. Gy'ogamba tuli food secure. Tuli food secure. Oyagala ogambe wamwe ebuyikwe gy'ogambe nti abantu tebalina mmere. Ate eri etteeka lyonna mulitunza wadde babakuba teruliiwo. Teri mmere. Onogenda mu eno emmere neyasa abantu eva ebweru. Ko wuzu yange y'ekikatu. Nga nejuza emmere si abantu badde eva bweru. Badde teva bweru. Efugibwa milisiya. Yes. Abadde balina amajagali awo. Bakulu mbebaza nnyo kujja mu program ya leero. Kubanga Amos obwedda kyaliko awo gye balinze babe FDC tebagala kibeera. Kati oba mubadde mulinze bya Sudan kujja wano mulabe. Tusabirira ntalo Seruga netegereza. Nze tusabira lutalo lwonna. Nze nva mu kitundu ky'e Nakaseke ne Luweero ndaba obuwanga ndaba abantu nti n'abazirwanako ba veterans n'essaawa leero tebasasulwanga n'obwavu obuliwo siwagira lutalo wabula mpagira enkyukakyuka. Ekitegeeza Naffe tetuwagira lutalo. Naffe tetuwagira lutalo. Omulabye Banja. Omulabye Banja.